Abakulu bano nga bakulembeddwa amavunaanyizibwa ku ntambula y'amasannyalaze Katende Joseph bagamba nti kati ababbi bajja ekiro ne bakwata emiguwa ne bagisiba ku waya z'amasannyalaze ne bazisika ne zeegatta olwo abantu ababeera ku luwenda lw'amasannyalaze ago ne bavaako. Bano batulambuzza n'ebimu ku bifo awaakoleddwa ekikolwa kino ekyalese nga n'eddwaliro ly'ekitovu liri mu Kibululu ssaako ebitundu ebirala omuli Kalungu ne Bukomansimbi. Layini eno eriko bakasitoma abasoba mu 15. Amasannyalaze bwe gavaako bakasitoma abasoba mu 15 bonna babeera tebalina masannyalaze olw'abantu bano abakola bino. Katende asinzidde wano n'avumirira ebikolwa bino n'ategeeza ng'ababbi bwe beeyambisa akakodyo kano ne babba waya z'amasannyalaze n'okkenenula amafuta okuva mu transforma ssaako okubba ebintu by'abatuuze. Oluusi weesanga n'emiti bagisaze tulina okufuna okulaba nti tufuna emiti kugamba ekintu ekyo ate tekiba nti kyaddakiika asatu oba ssaawa kitwalamu akadde okulaba nti ebyo byonna tubifuna tusobole okubanga tutuuka mu kitundu ekyo kyakoseddwa tuzzeeko amasannyalaze ago. Onayongeddeko nga kino bwe kibafiirizza nnyo ng'ekitongole kubanga buli lwe kikolebwa abantu 15 be bakosebwa n'asaba abatuuze okukolera wamu ne Umeme okulwanyisa omuze guno. Oli ayinza okikola wano n'agenda kuba layini eno yetuukira ddala Bw’amasannyalaze egenda e Luvule egenda e Kalungu ayinza okikola wano nga tageti ye yagenda wa Kalungu. So sigamba nti ekitundu mwe bakikolera kye kitundu bwe bagenda okubba waya. Farida Nakaiza ne Robert Nsubuga, BBS Terefaina, e Masaka.